أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيمبري ونمري كونغ وري أوبن ماني با حاجي ساكا يا بابو كواسو ما جو نتماري لسا نبينا داود عليه السلام نتمرا باكم يتوالا با داود عليه السلام منكزو زيانا الله سبحانه وتعالى يموا وكتين درزا ng'atendereza wamu n'ensozi n'ebinyonyi. Allah n'atukakasa nti yamuwa amagezi n'amuwa okugonjoola ensonga wakati w'abantu abafunye obutakkaanya, buli omu n'avaawo nga mumativu. Yarhamukallah. Allah n'atulaga nga bwe yamuwa testi ye oluvannyuma lw'okwegomba banne, naye n'akakasa nti testi yavaamu ng'agikoleddemu ensobi, ate ne yeegayirira Allah n'amusonyiwa. Ekyo tekyassa madaala ge, wabula kwali kutulaga Allah subhanahu wa ta'ala nti alkamalu lillah, Allah yekka y'atakola nsobi, ye mujjuvu. Naye ne bannabbi balina oluusi obuyinza okubayitako ne bawugukamu. Ate okuwugukamu kwabwe kutuyamba, kiki kye bakola Allah n'abaddiramu? Kukola istighfar wa tauba, Allah n'abaddiramu. Naffe tuba tuyigirako nti wonna w'oba oseeredde ng'omutonde, weegayirire Allah ajja kusonyiwa. Aya ya 30 sura Saad. A'udhu billahi minash shaitaanir rajim. Wa wahabna li daawuda Sulaimana. Daba bwe tugenda okugabira Dawuda Sulaiman, wahaba kitegeeza okugaba. Abdul Wahab, Wahab kitegeeza omugabi ennyo. Tulituma abaana Abdul Wahab, omuddu wa Allah oyo muki omugabi ennyo. Twagabira Dawuda omwana ayitibwa Sulaiman. Gemanya gemuta kyayagala kutuuma Dawuda Sulaiman. Bakadde baffe tubeebazamu ekyo. Baatuuma nnyo abaana baabwe amannya ga bannabbi ne gatasobola kuzikirira, ne tugasangawo. Gwanize Dawuda, gwanize Sulaiman, gwanize Muhammad, gwanize Yusuf. Kyali kya bbeeyi nnyo. Allah atugambye nti ni'mal abdu. Ni'ma kitegeeza ekintu ekirungi ennyo. Ni'ma al-abdu, omuddu oyo yali mulungi nnyo. Muddu ki gwagamba wano? Eyazaalibwa Sulaiman nga taata bwe yali, n'omwana bwe yakola ki? Innahu awwab, yali nga adda nnyo eri Allah. Ensonga ze zonna ng'azizza eri Allah, mu bulungi ne mu bubi Allah. Awab Sulaiman taata twamulabye mu hadisi yali mulwanyi, nga bw'aba asisinkanye omulabe tamulaga mugongo, tamukuba nkoto, wabula asonga mbeere. Tuli ffenna bw'osuubira omulwanyi kuzaala muki, era omulwanyi maka mu famire mwalimu obwamagye obulwanyi mukubo lya Allah. Nawe kitere Sulaiman yali musajja mulwanyi nga taata bwe yali, naye nga bw'omanyi nti abantu bwe babeeramu obwamagye gavumenti nga nnwanyi, eba eyagala nnyo okubeera n'ebyokulwanyisa eby'omulembe, si bwe kiri? Era gavumenti ebiseera ebimu zitera okulaga abantu baazo ebyokulwanyisa bye balina. Ennaku zino muwulira Amerika, muwulira North Korea, muwulira Iran, muwulira aba nuclear,
gandhi nina chenka na wechiti ya furumiza chenka na wechiti kitu ya furumiza te ya kese seze ya mani wechiti abantu abarwanyi bagezaako nnyo okufulumya ebintu eby'omutindo ne beewaana nabyo nga beewaanira kwabwe be basinga amaanyi. Mwana watu ne Suleiman mulembe gwabwe byakolanganga ennyonyi, emmotoka, ennwanyi zaalinga mbalaasi. Kati Suleiman lumu bamuleetera basajja be abakola mu ministry ya defense ne bamugamba nti muzeeyi we tutuuse kati tuyinawo embalaasi bweziti ennungi n'abagamba olunaku gundi nja kujja nambule ebyokulwanyisa byetukola ki ne bazimuleetera n'agenda ng'aggyamu ennungi n'agenda ng'asunsulamu nti eno ekyabulamu eno nnungi giteeke wali eno ekyabulamu mugiriise mukole bwe muti eno mugiddaabize bwe muti eno nnungi. Ekintu ekyo kyamutwalira ebbanga olw'obungi bw'embalaasi agenda okujjukira nga ebiseera by'okusaala essalaatu l'asiri bimukoze eki bimuyise nako n'enjuba egudde egeze wakiwalabye gyekola ki gyerira ebiwata abatamanyi luganda ki omuganda bw'agambye enjuba egenze wakiwalabye gyerira ebiwata aba ategeeza ki eba egudde. Suleiman n'agamba nti ya rabbi obwagazi bwendaze mu kusunsulamu ensolo ennungi butuusizza okumpisaako eswala paka enjuba okugwa. Suleimaani n'anyiiga n'agamba nti mugira muzizzaayo bw'amala okusala n'agamba muzikomyewo bakomyewo bakole ki ayongere okuzekebejja okusunsulamu ennungi zidde sayidi ezikyabulamu zidde sayidi embi zidde sayidi muzikomyewo okusaala mumaze salatu l'asiri. Allah atunyumiza baazikomyawo n'ataliko ziweweeta mu nsingo zaazo n'aziweweeta ku ntumbwe zaazo amagulu gaazo. Okuzekebejja kubanga oluusi enkula y'ensolo wano mu bulago oba ku magulu gaayo ag'omumaaso geegalaga amaanyi gaayo naffe mu bantu tulina nti waliwo akagaali ke bayita maanyi gaki gakifuba mu kifuba muno abantu balowooleza okuba ki amaanyi. Tugende tusome otulabe omuddu oyo ali mulungi if jukira ekiseera urida alaihi baamwanjulira bilashiyi mu buddu obwakawungeezi asafinaatu embalaasi aljiyaadu ennungi mu kufuumuuka emisinde abakola ku bya difensi baamuleetera ensolo nga nyingi ne bazimwanjulira nti muzeeyi te mu barakisi yaffe tuyinawo kyenkana bwe kiti n'agamba kanje nange ntunuleko ndabe tusunsulemu tulondemu ne bamuleetera asafinat asafiina kitegeeza embalaasi ennungi ng'ekimu ku biraga amaanyi gaayo n'obulungi bwayo esobola n'okuyimirira ku magulu asatu okumu n'eweta nako okumala ebbanga kimu ku biraga nti eyo makula aba ntegerekese bulungi aljiyad ennungi mu kufuumuuka emisinde aljawad kitegeeza ekintu ekirungi tugamba jayid kintu kirungi aljawad oba kiyinza kiyita ekiyitirivu singa omuntu aba jawad aba mugabi nga mu bugabi ate musoffu kaakati zino zo obugabi bwazo si sente wabula zigaba mbiro nti mu kufuumuuka mpitirivu nnungi mu misinde zisobola n'okuyimirizaako okugulu okumu n'emala ebbanga ng'eri ku magulu asatu kabonero akalaga obulungi bwayo n'amaanyi gaayo
katibamu leetila zilama zena baba ama jio kusunsulamu enunji misinde ezina na amanyi ngagati ilika butiri sigara mikako eti sora no kuimila kumaguru ayo asatu ndoza nazo zina malala omuntu wabira omulungi mu nsimbi nyimirira yesi wayimiriranga mwavu sibwe kiri bannanga nentambula yesi ki nempeweta yolubuto nenjogera nazo ziyewulira amaanyi nezeematira nezituuka n'okuyimirizaako okugulu okumu neziyimirira kwasatu kimu kubiraku obulungi bw'ensolo abazibeeramu buba abakimanyi nti ne bakuba mmotoka yalibadde nga mu kifo kya number plate kuliko linnya makulu nti yawuse mu jinne waazo fakala n'agamba inni ahbabtu hubba alkhair bannange njagadde olwagala oluyitirivu ennyo mu kwagala okusunsulamu mu ensolo ezisinga obulungi ku zinne waazo anzikiri rabbi ne zituuka n'okungayaaza ku swala nesoogera ku Allah mu budde bwe nteekwa okumwogererako Allah subhanahu wataala omulenzi wange hatta tawarat bilhijab okutuusa enjuba lwegenze wakiwalabye yeerira ebiwata mwala wattu n'okugwa neegwa ebiseera byesola nebimpitako nga ndi mukutawaana olutawaana oluyitirivu olunkutta omubabiro mu kwagala okusunsulamu ennungi ku zinne waazo embi makulu nti embeera eyo yamutuusa kubeera nti obudde bw'essola bukolaki n'agamba mugira muzizaayo ne bazizaayo summa oluvannyuma n'abagamba atya tiruduha alayya muzikomyewo bazikomyewo bakole ki addemu mu mulimu gwe gumu amaze okusinza fatafika mafhan n'atandika okuzisiimuula bisuuki walabi asooka ku ntumbwe zaazo wal anaq ne mu nsingo eno gyalabye nti nungi n'agiweeweeta n'alaba nti kyekyo makula eyo teeka wali gyasiimudde ku ntumbwe eyeetaaga okukebera entumbwe alhamdulillah abarabu bo ewaabwe edda ngaobusiraamu tebunajja waliwo omuyimbi bamuyita imru'ul qais oye saabayimbi w'abawarabu abakadde ab'edda yatandikirwako lefiica w'abawarabu edda emyaka n'emyaka nga bitanabakuzaliwa emyaka nga kikumi n'omusobe omusajja oyo bwe yalinga alombojja ensolo enzirusi ennungi bwe yabanga ayagala okukuwa ekifaananyi kyayo yagamba mukayimba keyayimba nti ensolo ye ennungi ebyefaanana bwetyo lahu aital azabyin al aital mu lulimi olwarabu kitegeeza enkende enkende kyeki ekiwato azabyu ye akaweewo nti ensolo ennungi ennyo ogirabira ku lukende lwayo ekenduka mwana wattu mbu n'abakazi abalungi baba n'olukende kikyalegeza n'olukende ayawula ekiwato kiba kyakulanga munaana abavubuka abedda bwe twakiyitanga simanyi kati bwe mukiyita ekiwato ekyawula waliwo omukazi ava waggulu nga yina yenkana bamuyita batya mu luganda ibrahimu tibuli baganda ate ono ayawula ekiwato era abakazi bakyagala nnyo yensonga lwaki baddira abaana baabwe abato ne babasibamu eki embira basobole okwawula ki ekiwato omuntu bw'akenduka mu kiwato ng'olubuto luli lwokka n'akabina kali kokka awo ne wabeera watonotono mwana wattu ekifaananyi kyo kiraba omukazi oyo aba muki aba makula naye nno mmwe temukyalaba na bakazi bakazi baleero be baabo era balinga bavubuka baleero omwana wattu baayawulanga ng'omulaba alinga omunaana omunaana gwawula si wegiri noono yagamba nti embalaasi ennungi ogirabira ku kiwato kikenduka enkende zaayo wasaakaana amatin asaak entumbwe naama ebanga ya maaya entumbwe ya maaya abaarabu baagikubirangako ekifaananyi okukulaga nti maaya edduka nnyo si wekiri nti ekimu ku gyamba okudduka entumbwe yaayo mpanvu bulungi ate tekuli nyama egigaana mpewufu kakati na bano
bwe babanga bakalo kulonde ensolo nnungi mukatale atunulira entumbwe natunulira ekiwato naffe abantu abedda yatunuliranga omukazi omukazi batya mutunulako kyennyo basudde byajalimba yagaa nti akabina kenkana ki we olinyako ne weripa yakasumyagala olinyako kolajo iburahimu yagamba tyo muyimbuolo yagaa nti abasajja munjulire nti singa abasiraamu namwe mwepanga nti singa omukazi gwali mwenge mwalikoze mutya mwali munyolere mutuntu ku zohuri timumanyira nsi yamwe bwetambula mwagamba somesa bye Kenya kale kambireko ebyo kuba si kakati noono yatunuliranga entumbwe n'agisiimulako n'alabanga yeyo makula ezimu n'akebera mu face mukifuba kabonero akalaga ki amaanyi entumbwe kabonero akalaga ki speed ntegere kitabu lungi nga namwe nkugaimuwa obujulizi nga eggaali maanyi gakiki gakifuba era embalaasi ezo ze ziviirako abakola emmotoka kubanga eri abawarabu ewaabwe bo ensi ya ddungu kati bakozesa nnyo embalaasi ezo mu ntalo mu kwetikka ebintu baddira embalaasi nga ttaano ne bateekako ekyana ne bateekako semiti n'emitayimbwa ne zisika ki ekyana ekyo olwokuba nti embalaasi abazungu bagiyita horse kati emmotoka bwe baali bazikola bazikolera ku maanyi ga mbalaasi kati erina horse powers ttaano nti erina amaanyi g'embalaasi ttaano embalaasi ttaano zenkana ki aji mumumanyi ebyemmotoka sina motoka kantugende nja kwogera bitu byesiina mwekitegedde nti Sulaimaani yali mu bidduka ebikola mu ntalo ng'akebera ensolo ennungi eswala emuyitako ennyiike emukwata bazizzaayo amaliriza okusaala azikomyawo atandika omulimu gwe gumu Sulaimaani nga bwe yali omulwanyi abantu bedda twagamba baali b'amaanyi Sulaimaani lumu yavaamu ekigambo nekimwerabiza ekigambo ekikulu olw'okwagala ennyo okutabaala mu ntalo omuntu ayagala nnyo amajje amaanyi Sulaimaani agamba ekiro kya leero anyumiza banne nja kwetooloola abakyala bange kikumi riwaya ezimu zigamba kyenda naye njagala buli mukyala mu kiro kyaleero afuniremu olubuto ng'omwana anaazaalibwa mu lubuto olwo ajja kuba musirikale kulwana fi sabiirillah neyeerabira okwogera ekigambo insha allah allah n'akimukolera omulimu yagukola naye eyafuna olubuto yalyo naye ate bwe yagenda okuzaala omwana yazaala omwana ng'ekitundu ekimu kifu ekimu kiramu paralyzed nga akubiddwa stroke ekitundu ekimu kifu kikakanyavu kyakakanyala ekitundu ekiki abonerezebwa lwaki lwa kigambo insha allah mujjukira ne bye bagamba waswatul kafi wala takulanna li shaiin aya bwegamba inni failun zalika ghada illa tiwetumikirizanga kwogera nti ekintu olikikola jjo newerabira okwogera insha allah mu tawhidi bakiyita al istithna newerabira okwogera nti okukola jja kukola naye ate jjamu akagamba nti allah wanaaba ayagadde kubanga wanaaba atayagadde oyinza okukesa ku maca nga ate oli mu ddiiro tiwetumikirizanga kulaga nti weemala mu byonookola enkya teekamu allah subhanahu akoze ki ayagadde allah agamba walakad fatanna sulaimaana sulaimaani twamuteeka ku kigezo allah yamuwa amaanyi mangi abakazi ekikumi obamanyi oba ekyenda bwe tukyogera obirabanga ekitajja iburahimu biologikale kijja tikijja naye bannabbi bali beyond amaanyi gaabwe gali wala n'okutegeera kw'obuntu balimu embeera etali ya buntu iburahimu yasoma biology amwina mu digree naye
Mupeole chitumenyi, nchi buwakole zo mwilo, guwaku mkulaji, guwaka. Beguwaka chote kako chikulaji, chija, Ibrahimu yajja. Se yajja, ali beyond the biology. Amanyi, wali wamanyi agenja ulo, agawo kanyene mbeleza pezobu. Kakati agambi, tata wamu wechigezo ya chigwa. Echa tata mchijukira. Yeah? Ni mtaba ni uru. Wa alkaina ala kurusiji hii. Kuntebe ye, tuwa sura kochi yalita suvira. Jasa dan, chinyama. Ti yali muntu mujuvu. Yali muntu chukure. Kiite chichi. Omchala kendo okuzala. Enamulondo ya jire terachi. Chikure kure. Jasada. Chinyama. Oh, wa maru kutigira na jukira. Wallahi, nakule subi. Nera bilachi. Thuma anaba. Oduvanyumaru chitegira. Yenenya. Nadiriani. Boba yangu wanga nyo. Okulabe nsobi, amanyabu manyanti wakati wangene Allah waliwe chitari chitufu na achinonya na achizula. Neyene nye zao. Gwe, chiku jira mbongobo. Ntidiro joba dogoba, evade netero kutuka neyika. Oragawa, tandi kukwaza. Chivude kuchi, wa mboli yao, wakati wangene Allah wawadewe chitari chitufu, astagfirullah watubu ilai. Wene nye mahu. Kasura lechiganye, deri Allah wene nye. Kala nagama rabbi gafirli, ayi Allah anzaba kusonyi yiwa. Ba Musa bako linsubi. Musa yakola nsubi. Mutu yati yaku mutu asa, yakola ji. Yata mutu. Kala rabbi gafirli, ayi Allah anzaba kusonyi yiwa. Saka ero nyigire. Ya denna sobya chote chingana kusaba wahabili kusaba ungabile mulkan obufuzi la yambagili ahadi mimbaadi ngatebusani dekuwebwa muntu mulala nga mazo kuva mu nsi muno nga eyo enfuga ojikomeza kunze innaka mazima gwe antal wahab gwe omugabi atinga bagabi bonna aha Walio sabi ku Allah iti. Umayi barwaina yakini mu Allah. Abate kera Allah. Besima. Bama nyanganti. Tosovola kumusava mukhlifan. Ngolimu malili buk. Chikumi kuchikumi okuja konga Allah inokuwa. Na yeya cheya managamba. Wala la inshakartum. Muneba zala azijan na kumzenja kubungiza. Wala inkafartum. Muna apalaji. Kafara chitegiza. Kafara chitegiza mulwarabu kafara. Inyukutezo sabi chitegiza okubika. Chubula langa Allah abanyi miyabaita al-kufar. Ajaba al-kufar. Nabatuhu. Omuli miyabime labi bimusanyusa. Al-kufar abadimi. Awarabu wabachimenyi. Abanyi miyabi kachi. Ensigo. Nomu ntuwa teba za Allah muyito mkafiri. Lwachi. Echintu. Omukakafu wokumuwa amuvako na agayita magezi goli na amubikako na amukulaga nti si yakoze ono yakoze magezi ge. Agarin kafartum bwe munanteke bali ne mumbikako ne mutanteka mu chenku wadde ina adhabi la shadid. Nono mukafiri wa bulijjo alikaka akabubika akatamukiriza kulaba chichi. Oba ntegeri kabasiram. Oba bwotu tamrango rugano. Tugenda rulanda namulanda. Kati abantu ba ambiya bali batigira Adamu alayhi salam bwe yasobya mujana ne bamukobamu yadiri Allah naga rabbi ni dhalamtu nafsi faghfirli fa inna la yaghfiru dhunuba illa nsonywa gwego batasobola kusonywa Musa yasabo kusonywa wuro Sulaiman asabyo kumusonywa ate mediate le nasabira wate ne Yamanya nti Allah agenda kusunyiwa. Tasobola kusabwa natakuwa. Yakimanyi.
Emediate ate nasabya wochi ekinene nti wadde nasobezza ebyo mbimaze nsaba kunsonyiwa naye ate nkusaba kubanga Allah talinga ffe bantu wakamala okunetondera ate kati onsaba kandi haji nsonyiwa nakusobezza naye mpola ayabiri ffenga abantu kani gundi ojoga omezza ate oluma sinaba nakugamba nti kino ngaojoga musajja Allah si bwali Ela bwe muweka ili akusonyiwa bwamala okusonyiwa ate musabe Shaitani yajoga Allah najigoba muggulu n'obusungu obuyitirivu Shaitani awamu n'ekyo teyeetonda naye era yamanya yadde seetonze naye ate era bwe musaba ajja kumpa ayi Allah nkusaba yaddongo byekyo nkikakasizza siina mutawaana nakyo naye ate nyina kye nkusaba ssebo te nsaba ompa obuwangazi mpaka kiyama naga nkuwadde nga teyeetonze nakwetonda ate ye ate balomuwa obuwangazi bwatagenda kuwa kitonde ekirala naga nti kobumpadde mmanyira tosobola kubusazaamu kakati adamu angobesezza mu jjana ye omaze okumpa nti ye kangene enkozi obanye bazzukulu bo ndabi naye ba namugaa nange nzikiriza genda obakozi obanye naye abaddu bange tojja basobola statement ezo ziwulira eri wakati wali nani Shaitani na Allah gogwe ne shaitani ani asinga gwe sigoba shaitani naye ate Shaitani hizo kusinga lwaki Shaitani yajemera Allah murundi okukuvuna mabuvuna amevuna mu naye ate gwoganye dhuhuri ne asri ne magharibi Shaitani nekusekedde nti ate wallahi ndi mujemu naye ate gwosuse mbere Shaitani anazinga tiwetu ajide bweibaala olwokuba oyina enkofiira ngati naye ayinza okuba ina omuge naye bagigamba osujudu li adama neka sijja kumu nze wantonda muki khalaktani min nari wa khalaktahu min tin arogansi nejikwata sisobola kuvunamira kyotunze mubudongo nga ndaba nga tenze nakolwa mu muliro nti wesirikire ate Allah naagigoba mwamala ekigoba aye neyeewera nti angobesezza tugenda kwabika namugambye kale mugende mwabike naye abaddu bange abalongo okutojja kukola ki kitegeeza ki nti gwe omwana adamu tegwenyuma bw'osobya weenenye wamala okwenenya saba Allah tekiri nti kiri kyokoze kisobola okumugaana okubeera nti akuwa kitegeekese bannange naam olunaku lwa jjo twalabye nti tugenda kusoma mukyaganyiko tutabulamu ebyammwe musobole okwewala ebyo musobole okwewala kubanga nabyo byasimba dda amakanda mumifuba byaffe jjo twalabye nti omwana omuto bw'azaalibwa nga mulongo emyaka ebiri esatu nekafa mukakola mukyawa newammwe mukatematema nemuteekako ebbombo nemuteeka mu ntamu nemutwala nemuteeka eyo ffe mu busiraamu tulina nti abaatusooka mu busiraamu tubayita assalafu saleh abalongoofu abaatusooka naye mu buganda assalafu taleh abaatusooka bakagwa ensonyi abakyamu abaali aboonoonefu ebintu ebyo mu bemuba mubisoma nga mubiwulya bulijjo mubadde mubimanyi oba muwulya buwulize ntugenze ku zina balongo mulya buwulire mbakakasa mulya buwulire ne hadisi aka myaka 8 tabimanyi abaatusooka mu busiraamu be baali batusinga obulongoofu naye abaatusooka mu buganda be baali batusinga obugwenyufu kusinziira ku katabo kano si bwe kiri bannange kyova olaba ffe mu busiraamu omukazi bw'afa n'olubuto ne tukakasa nti omwana munda naye mufu tetumutemula okutemula mukimanyi kyebategeeza n'okutemula kukyala okubaako obukazi obukalukalu obutalina nsonyi ne bubaako omukazi oyo ne bumuggyamu ekyana ekyo ne mudwali wali omusiraamu subhanallah mu busiraamu omukazi tumuziika n'olubuto lwe kasatu kakasa nti bombi baki okugyako nga tukakasa nti omwana muki mulamu niwe tukakasa nti yafudde tumuziika n'olubuto lwe bwe mukikole wammwe eyo banedda enkya mujja kubabeera nabo
munonye banange tukoze tutya tukoze tutya. So now katuke na kufunulira bagamba ki bakadde baffe abatusooka mu bulombolombo mukulu wa mala atusomere fadda muwulirize ebyabajjajjamu omulombolombo n'emizizo gy'abalongo abalongo balina emizizo n'obulombolombo ebitagambwako okugeza basibirwa enju ako kagambye okugeza nti bigitirivu kankuweeko bino aha basibibwa enjuba ekiridde wakiwalabye nebirina ebiwata nga balenzi bwe baba abalenzi omukolo gutandika bada al maghrib aha buli mukolo gwa buwangwa mu Buganda gukulemberwa nnyimba z'abalongo aha okugeza okufulumya olumbe okusamira n'ebirala mwe abakyaya byennyimbe ajikawezi mu nnyimbe ze mwabya era mbasaasidde mulabika ng'abakiramu buli lumbe oluli mu Buganda ng'olwabizza Buganda khalisan luteekwa okubaamu ennyimba z'abalongo naye mazima teziyimbika aha tebaziikibwa mu mbugo za nsobi kugeza nga 3-5-7 tebaziikibwa mu mbugo za nsobi kubanga inna allaha yuhibbu lwitra allah yagala nnyo ebyensobi aha tebaweebwa kintu tebaweebwa kintu omulala n'otomuwa bwewaako omulala ne munno olina okumuwa oza ekyo kitegereka okufa kwabwe tekuyitibwa kufa bakuyita kubuuka okufa kwabwe bagamba nti abalongo babuusibwa oga nti bafudde oyinza okubuuka nakyo olw'okubawa ekitiibwa era bwetuba tubabika tugamba nti bweza bw'oba obika omulongo ogamba munnange bweza era bwe baba bamuzadde ogamba bweza kati kiringaga nti bw'oba obuuza munno mugambe nti inna lillahi bw'aba afudde gamba inna lillahi awo ha tebaziikwa mu ttuntu baziikwa lwaggulo siku zuhuri baada al asr ku kijja kyabwe babikako ebbombo nga bamaze okuziika ebbombo eri wano nga lyaganja nnyo abaali mulyogeraku ki kuba awali bwe basse omwana omulambo bakutaddeko ebbombo nawano abaganda bagamba kabombo kaali ka mwana kabombo muka mubimanyi nga zikiri amagera mumaaso naalongo tagenda waabwe wadde okulya ekintu ekivuddeyo ng'emikolo gyabwe teginnaggwa kandi ajo biwulira sigwe saalongo ande wulira ha tebakuumirwa wansi ku ttaka bazimbirwa olutandaalo era tebabuukibwa akalira kali kewawulidde kebasibanga gonja okafunira ekitanda era tokabuuka tebaanikibwa mu musana nga bwe twanika amayembe abaganda mulina amayembe oba nedda amayembe gammwe muganika mumusana siwe kiri muleke kuga nti mulina nga muli baganda afatuminuna bibaadhi alkitabi watakfuruna bibaadhi amayembe muganika naye abalongo tebaanikwa ajikaweza tojja sente mu migugu gyabwe nga tobasabye bw'oba oyina ensawo y'abalongo tojjaamu sente nga tokoze ki obasaba otya nti balongo mumpe ku ki oba otegeera osaba byenda biri ebyenda bwe byasiba bwewulira byosaba omuntu ayogera n'ebyenda wamagera mumaaso era omala kubambalamu era okwata ebyenda biri nosooka obyambala nogamba abalongo mumpe ku sente nolyoka ojjamu bw'otakikola sidan bw'otakikola ogenda kugwa nakyo tebeeganwa oyinza okubagwako oba ekika kyonna okufuna obuzibu okubagwako si kubagwira gikasobazala n'obeegaana ekika kyonna kyandifuna obuzibu sinakindi gwe oyinza osemba nakyo tebasikiragana olwokusikira saalongo aha bw'obazaala tebakusikira tobalamira nti nsikira ate nabo omutasikira munne tebaziika mu Buganda omulongo taziika noza mwali mulabyeko bataziika omulongo taziika ne saabasajja takonaki kuba ye saaba ki esaabalongo kanaabalo tebaziika bas saalongo oba naalongo tasala batta ng'abalongo tebannaggwa mikolo gyabwe okusala batta haja ategeeza ki tayenda sibe kiri nga tebanamala balongo tegeeza bw'abamala wadde mba okusala batta genda mumaaso saalongo amatooke alya gampogola okutuusa batta embuzi emugerengejjo empogola mugimanyi ge gatali mawaati olya gabikuta
Salongo mukuru mumumanyi sina basalengo babiri salongo mukuru n'omuto nenna alongo mukuru n'omuto bebaliwa salongo mukuru iye bo ono musajja bwazaala abalongo nga haji yabazadde aino gende wabwe nenkato nazisula ekiro nala abagezadde abalongo nadduka nga talina gwalabye ne wabwe omukazi bwatyo kakati bo bali bamuzeeyi enkata ezo bazitereka kati bwe bazitereka ne bamuwa salongo omukulu bamuzeeyi bo be bamukuwa ne nalongo omukulu oba lubuga be bamukuwa muganda w'omukazi ne muganda w'omwami salongo junia zikazala abaana siniya byono gwebakuwadde omuki oba kitegerekeka bebo be twasoma nti waliwo essaawa bwe batuuka nga tugenda kuli twayita okugalama bwe bakwata ekiro omuliro ne bagenda ku lusozi eyo oba mukyererezi ne bateekawo olubuga olulungi ono nalongo omukulu oba lubuga ne yeebaka kuli ng'akoze eki yeebambye kaakati salongo omukulu ye muvubuka oli gwe baakuwa lwe watwala enkato najjayo obwereere bwe n'abukuba ku mpuki ku nvumumpu kakati omwana wo tomuwangayo bw'owulira nga bamuwaana nti ono yenna alonga omukulu aba agenda kukola ki kwebambira abantu ku lubugo ono bw'owulira nga saalonga omukulu tekiyitanga ekitiibwa baba bagenda mukozesa ebyekitumbaavu nga bwe bakuba mu ngalo ng'ate bwe bamwetolodde oyo yeebase ku lubugo bamwetolola nga betolodde kaaba nga bwe bayimba ennyimba z'obuseegu sirabamu kalungi naaka genda maaso nalongo bwabbe emmere tavunaano kubanga ababbira baana be ababbira baana be bagye gwe bwozaala abalo ku kyalo temufanjala genda obbe nalongo agenda asuula obukoko mu maka g'abantu ng'akalombola omu obukoko obuto ayo nekyo si kibi nnyo bw'agenda asuula obukoko mu maka g'abantu gamwe mulunda nalongo yeesiba endeku mu nkwawa ng'erimu enseke bbiri saalongo akwata endeku n'agiteeka mu nkwawa ng'erimu enseke bbiri n'agenda ng'akaga nayo ng'akutte ekkulaane mu nkwawa saalongo amala omwezi mulamba ng'akuba ennuma nga nalongo ne baganda be ababeesibye empina bazina saalongo takuba muntu yenna ekyo si kibi saalongo talwana abalongo tebabeseze babweru awatali wa kitaabwe ekyo nakyo si kibi olubazaala wadde bweru baba balina okuba ebweru yewa okuzaala ebweru yewa wayendeba kitegeeza obwenzi mu buganda si haramu kizira saalongo kuwa omusaayi wadde okugulabako saalongo tasala nsolo tasala wadde enkoko enkoko eyo neweweefa otunula ntunuulire nalongo ne saalongo tebakulisibwa kuzaala balongo okujjako kubagamba nti bweza bweza kikola naye nakuddamu nti bweza bwa mukasa nga bwe kyakoze luli bweza mukola ki mukubika ate era ye bweza mukuzaala inna lillahi tuddeyo mutegedde ennono yamwe bino mbisomesa mbakakasa kikumi ku kikumi ne bakitammwe tebabimanyi sinakindi ne bajjajjammwe kati bino bituyambako mwe abagenda okuzaala enkya nga ffe tufudde mulina bye mutajja kukola era mbalaamira temukkirizanga abaana bammwe okubayisa ekiganda mubayise kiki bw'oyingira mu busiraamu buyingire obukole ki allah agambye nti Sulaiman yo lesoni ewedde ayiza atayizigenda n'obuganda bwo Sulaiman nabbi wa allah asobezza yeenenyeza allah amusonyi ate n'asaba allah atulaga nti bamusaba ebinene ate era n'abibawa naye njagala tukkirize wali osabye allah n'atakuwa ng'oli siriyasi oba tusaba nga gwe tusaba tetumumanyi era mbakakasa walillahi almathalu al'ala olwaleero malayika nejja wano naye tugamba nti buli mwasabe kyayagala netandikira ku nze mugenda okumalayo nga nejjusa nyinza okusaba emmotoka oli nasaba njajagala kayina bw'asaba kayina nsi obw'emmotoka ntandika okukuba ki amayebe
ngeno kulo lya sabye basi 10 ona gendo kusembe na ganja gara kaina 10 ne basi 10 njagala na kedi musambu naka buli omu kyasabye tukimuwadde nze wa pikipiki mbanja ayitawo ani yali azamanyiza bwetu bwetu sabye wa Allah oli agaana ka nefuna omulimu nga nfuna buli lunaku emitwale eji mwasabye Allah eji mba maze oba maze kwezi gwe tusaba tetwamutegera yensonga lwaki tusaba obuntu obuki obutono shaitani yasabye ettundutundu ly'obuwangaazi ne bagiwa wuno Sulaimani asabye agenze njagala bufuzi bw'otagenda kuddayo kuwa muntu yenna nga nze mbuvuddemu teri yamuwa bateyamuwa mubimuko yamuwa byebino fasakharna lahu riha twamugondeza kikuŋŋunta embuyaga nga yazifuga tajiri bi amrihi nga zikuntira ku oda ye yalagira nti kati nno njagala kugendako Kenya mbuyaga ki ezigenda okuntwala nti weetulissebo bawuliziganya nezimusitula nezitwala embuyaga zisobola okusitula ye bwe zirijjako akasolya keewuwo ne kagwe wanneyiba lw'olitegeera nti zisobola zaali zikikoze oba nedda akasolya n'okalaba kavuddewa ne kagwa ku poliisi kaba katambuliza akyawo awo nno baatwalirangawo omukulu zirina amaanyi Allah naaga embuyaga nga zitambulira ku oda ye sipiidi zaayagala nezimutambuza ruhaan muddembe mu bugonvu obw'ekitalo haithu asaaba wonna we yabanga ayagadde okulaga nga mbuyaga ze zikolaki wali yali akifunye eyo oba mumulabayo abo atambulira mu mbuyaga kujjako nawulira mu kibuuka yabuukanga mu bbanga nga lwana entalo siwe kiri gwe musubisa oluganda bufiri bwa buganda masita ngambye waliyo onasomesa oluganda mu sekemu ku erevo nti abantu bedda bonna obusiru bwali bufaanagana amusore tuse kuba ebintu byonna ebisinga tusoma bya kisiru ndowooza siwe kiri ebiseera ebisinga obungi ngena nindowooza nti oba ndi mukisiru naye lwe nyumyako ne bannange lwe ntegeera nti siri mukisiru naye kirabika ntegeera ono nandi musingako era bw'oba oli ku luguudo ng'ovuga eggaali yofa bavuga obugaali ng'ovuga eggaali yobwomu oyinza okulowooza nti teryakusinga gadi naye muvuge basatu nga nsotta naye omusajja tasotta ndeese lw'otegeera nti tomanyi kuvuga bw'oba odduka emisinde ng'oli omu olabira ddala nti ejensi yonna gw'osinga naye bakuteeke mu kisaawe ne banno kati amagezi go togenda gamanya ebbanga lyolimala nga gw'ogayina oli gategeera onyumiza na muntu mulandi ono ate akyali walako oba ntegereka bannange kaakati Sulaiman Allah amuwadde eky'obugagga ono aŋŋambye abazulu baki abazulu basangibwawo kabaka w'abazulu bwe yafanga bano abakopi anayo bisiru kigawo kinini auzu billahi an akuna min aljahilini abakopi kabaka bw'afa basooka kwalirayo abakopi 10 abalamu uli obusiru obwo ne bazaako kabaka afudde naye nga bali be baalirayo basanyufu kitiibwa kati wangulu kwa kabaka ne bongerako abalala 10 abalamu kabaka n'ababeera wakati naye nga muyinza n'okusanyuka famire ye wamwe okubeera nti mufunye omuzira obusiru ate abaganda tebaatuukawo abaganda tubatenda obusiru abedda naye ate abazulu batusinzeeko tebatusinze bannaffe kyenkugaye nti bw'obeera obwomu toyinza kumanya nti oli mukisiru naye ate bali batusinzeeko beeyagala n'okweyagala nti ani gwe banaaziika ne beewandiisa n'okwewandiisa ng'abagenda mu mpaka ne balondamu bulonzi nti gw'oba osookayo n'agendayo ng'agenda okwebaka ne baleeta mayiti ya kabaka ne bagiteeka ku 10 ate ne baddira 10 eddala ne balisabika ku ngulu ng'ate basanyufu balamu ne bayiwako ettaka famire zaabwe ne zisanyuka zifunye abazira
Yusuf Yusuf tubaite bakibagezi abatu sinzeeko abaganda ya tubade tweita abasiru nene tusanga yate basaba jega bonna stani yebakoze sa na ugendo yagala kitibu wabesoka bwesoosi kwayagala okukwatibwa tomanyi na bya buwanga bvaawo banno nga basonga kiba tebafaayo saa basajja okuzikanisa abasajja kikakyoleka kifunye ekitiibwa mwegaye nti bwoba odduka okyalimu omuntu oyinza kumanya bujega bwo awo batusinze tubale tumanye abaganda onaaleetayo ate akalulaga nti abaganda baali bagezi kitiibwa kya buganda kyava dda mazima gennyini muze mukitigira abasiraamu kati mwe abasoma ebya kalica mujja kulaba allah bwe yali asindika adamu ne shaitaani yagamba mugende ku nsi fa imma yaatiyannakum minni huda obulungamu mubulinde kuva gindi niye bubanga buzze faman tabia hudaya fala khaufu alayhi aligoberera byendibaneese taliba nakukola ki ekitegeeza nti alibatagoberedde ebidiridde yenenyanga yekka naye bw'ogenda okulaba bannaffe baali mu bizikiza kyobaolabanga allah yagamba liyukhrijakum min adhulumat ila nur abajje mu bizikiza by'abazulu ebyabaganda ebyabakonjo n'amawanga amalala ge tutamanyi bw'ofuukuza kalica gyebimu kendulayo bannaffe mbaali basajja bakulu batambula basanyufu bali bwereere bagenda kubasala ensi yonna eraba n'abaana abaana bona batata waabwe abuukabuka bagenda mu ssala ali bwereere bazina kati obudodi bwawamba sebo ne mu elections bwe buliwo sibwe muyimba obudodi abo nabo bali eyo ne bamuyira obuugi nafaara n'ekisolosolo obwo nabo buzira tugere mu maaso allah yamugondeza embuyaga zimutwala gyayagala washayatiina allah yamugondeza ki yamugondeza sitaare zonna zetusoma mu nsi rajiimi zonna yazimugondeza kullan zonna nga Sulaimaani azifuga zikyewaggula enzibu ng'afuga ezo n'akamala bukamazi omuntu obuntu ng'afuga shayatini banain mulimu ezimanya okuzimba ngazo mukuzimba obuzimbi nga zirina art muzibu wagawaafin nezirubbira nga zikka mu nnyanja eyo nezijjayo ebyobugagga nezibireeta nga Sulaimaani waabyetaaza tutegeeza wansi mu mazzi eyo waliyo ebyaki ebyobugagga shayatini zakkangayo ngaazituma ezimanya okubbira ezimanya okuzimba nezizimba wa akharina nga waliwo nesitaani endala ez'enkuttu muqaranina fil asfad ezo nga azigoli azisiba ku mpingu n'azikoliga buli eyewaggula ne basiba ku mpingu ayina ekkomera aziteeka ku mpingu n'asiba ku njegere hatha ata'una ekyo kirabo kyaffe ffe twakuwa famnun oli wadde mbogaba ku bye twakuwa n'ogaba kyoyagala eri oyo gw'oyagala okuwa au amsik oba togaba bighairi hisaabi kitufe tetugenda kukubala ebyo si byakukubalwako gwe twakuta mwabasigadde bye muyina byakubabalwako sente wazifuna otya batugamba nti ebigere by'omwana adamu tebigenda kuva mu bbaliro lan tazuula qadama abdin ebigere by'omuddu tebigenda kuva mu bbalyo hatta yusala an arba'in okujjaku nga bamaze kukubuuza ku bintu bina kyo kisooka an umrihi fima afna obuwangaazi bwoo wabumalira muki bannange obuwangaazi tibumalira mu ngeri za njawulo waliwo abamumalira ku motoka z'ebidongo olina akaddiiro olina abumalira mu kapiira ali mu aseno mu akaddiidi maniyu mula naamumalira kukuba ebigwo ebimukubiwakigogorola ba abantu ebikonde
oyo akwogera bibwo obuwangazi bwamumalidde mu bibwo, omulala mweso, omulala dakaji, omulala busawo Buganda, omulala bwa imam, omulala Bilali. Allahu akbar, Allahu akbar, shahada la ilaha illallah, kad kama sara. Kubonna kwabo benjogedde ani ali wa ansa nga n'okweyagala yeyagala ku Bilali n'omusawo Muganda n'owebigo n'owa Asena ani ali yeyagala kati ku nsikulo ani ali obubi nga bw'afuna ennyama ya Idi ey'ekyemizana ekyeggulo bijanjalo byebiyingirawo oyo ye Bilali. Waliyo Bilali afuna omusaala ye Bilali wafaaliwo teyazze waliyo Bilali afuna mumugamba mugambiti ngaaluddewo okwaziira ku subuhi naye nga tokyayaziina omuwammeka muramagwara yaziira emirundi eki ayaziina nga mugenda okulya ddaaku nayaziina naddi kusolati fajiri ne njagala mbabuuze omuntu akikolerilla tumwegombe nga sikwewaana waliwo yali asaddaakidde ku Bilali olw'omulimu gwakola awandike ku mukono abuze masijidi yonna tewali yali awadde ku Bilali kyakyanga kale paani temunandi bigenda kuswala mu maaso ga Allah okwata emitwalo ebiri n'ogigula mukamalaaya kati bugula mumeka wali wairingi ani amanyoro bugula mumeka ki 15 ndagaye wali bwetaano n'okwata ettaano zo n'ogula obulwadde WhatsApp n'ettaano bali baseba mume kaka n'okwata 13 n'ogula malaaya ng'ogula bulwadde bw'olabako obuwedde emirimu buli ku mudaala n'otasobola kuwa Bilali 15 abo babirali balinda janaza bwenda bye boogerako nti bali balina ensimbi mpanvu si bwe kiri Bilali mubajjukire basiraamu batukolera omulimu gw'obusiraamu bwova onomuwa zakatu lipiti nomuganda Bilali twakwate sente accountability eyimiridde etya yali eki Allah akuwa ejjana gweba otamusabira tamugimuwa mugende mugabe ejjana ezakatinko Allah akuwa ejjana bayinza n'okukuvuma aje ekirungi kyayise kirungi naye kisoboka okukola kutya abantu balina okuwa sente za imamu nizomwana okirabye nga kyetagisa kituufu wallahi omusajja yazina ku dhuhuri haji kyayogedde kituufu mulabye mutya banna mukituuse eyo ediba kama baba nange niga gwe astaghfirullah fi lhaqiqa mbalayirira Allah sikyogera mu bubi naye discussion ezo gyoli atuli discussi nga mukiwulira nabagamba lumu muzeyisebbi yalwalawa Bilali waffe sajja mukati talina musaala naye ebigambo ebyo byagendera mu kantu kano omukyala ali bulaaya naŋŋana nawulidde Bilali talina musaala naye nja kumuwanga buli mwezi 10,000 wallahi azire ate nga tetumubanjiza naye ali bulaaya simumanyi tammanyi naye yawuliranga Bilali ayazetese ate mulwadde tebali amujjanjaba on top of that naga na convinces ne mukwano gwange naŋŋana yenja kuteekako 5 kati baliza 15 buli mwezi naye bali bulaaya wallahi sibamanyi naye baawulira kano mwabimityana abasaala ku swala eyo Allah abasaasira abaana abo omuwala omba muyita Mariam obbayi simumanyi sibalabangako tebanda bangako Quran gye tusomeera omugaso oba teina eina omugaso muzeeyi wange ahaji saakawa waliwo omusajja oba ani yakuba akafaananyi wano nga tusoma simanyi n'akaweereza omuvubuka ali mu Sweden naye buli watubuuzaako aga waliwo omuzeeyi saakawa gwenda baatulaawo njagala mumumpeereyo 5,000 taziwiriza oyo masito yabaweereza era yazimbiriza 5 giwano haji weegiri yakamuweereza kati 20,000 naye olwokuba nti haji akaddiyi buli omugandi akantu kaffe okyakajjukira wallahi sizijjukira kati nja kumuwangako gumugumu paka wezitankuwaka paka tajjukira
ade simunenya lwaki omuntu abera jali nawuliranga ina chimukuteko kati gwe hadi chimukuteko bwanu achiwulira bilali ayazinye nze twasoma ne bilali ne bilali buchava musomero tucha twa okane miaka 17 ayazina raina msa yaaga ayazinye wa I'm going to go to the hospital. Wa akharina muqarrarina fil asfad endara yazikoliganga mchi kunjekere ezabanga ziki zishewagula nafi wano tuina makomera boba chewagula baina je bakutwala ne bakumuliza akeyo odemuchi hadha ata'una ekilabu chaba wa fefetu achikuwa famnun oli wa dembo gara choyagala eligwo yagala au amsik obatogaba bigairi sabi gwesitugenda kubala Na yetu kambi hadithi kama antipagenda kubuzo wangazi wa umari la mchi Anshababi hifima afna Obufubuka Kupo obufubuka chidabu Obufubuka wa umari la mchi Obufubuka otuwa kwa nabachala Nchucho singo kumanyayo Ntipozo no mpira Ne filmu Filmu za obukaba Hei Masha Allah mwakola mwewe Obufubuka wa umari la mchi Ntuwasi wanga sunna Nchisalazi suna, nekwatiamu ni Qur'an. Miaka nkaa katili yu mtu ya jaku tejuzo namba mu Qur'an. Ya kulika yuse u. Yoroso wa sirozi. Mbabuzi. Tufunote Qur'an ni miaka mingi. Anyai na Yesu raje ye kakata. Nga, wahimi lila. Ajasa ayasa. Ajika kwa ye mujemu. Miaka wili disema. Masha Allah alhamdulillah. Abalala batawanise mutandike kupakati. Mwaka wikuna kukwira konga nanso ujimazi. Onobo salidwa? Na. Allah agambi enti. Hadithi negamba. Wa an malihi. Bagenda kubuzo mkakabu. Min aina kitasabahu. Sente wazipakasa, wazipuna, wazijamuchi. Mkwetu nda. Kapira matafali bagenda kuuza ku senti wazilina neyeza abawa wafima anfaqahu bwamalo zifuna waziteka muchi ai senti zafindi ha mashallah waziteka muchi nalika nzindiruji 5 stars hotel enti kulikayo Allah agamba Tiwa ina lahu indana umisajyo ya inaje tuli la zulfa echipocho kumwanjo zulfa ainechipo achachi uliwa kanto yumisajyo ya inechipocho kumwanjo chiba kitigizati nchi Allah subhanahu wa ta'ala ya muagala ilaya kura burunchi amumatira wa husna maabin ainano obudo oburunchi yejana bafa kunonga bazimaze Uzifuna, wabufuza wafunye, senta azifunye, afuza majini, afuza abantu, vyo bukaka wajina, niyete vya mujia kumuramua. Niyeko rufuna sente, nyoko na vyo ya gara. Mwana watu sente neziku onona. Hei, kande nangati bulinda biyaba mwavu, oyo muulide, oyo yali mwavu. Wabukaka, yali mufuze wanedda, yali mwavu wanedda. Wamu necho Allah gaya ndibyo nabe ya ina ya bini na atina abano ngali kuchipo cha kuru segere getuli atenga o enkomerero ye aino budo uroni. Bude bwede. Subhanakallahumma alhamdulillah. Nashhadu an la ilaha illa anta.